Mu mwezi ogw'okutaano wakati mu muggalo gw'okwetangira ekirwadde COVID-19 okusaasaana, KCCA yatandika ku mulimu gw'okuddaabiriza ppaaka enkaddde. Kino wabula kyasanga okusoomoozebwa olw'abavuzi ba takisi abaakunga bannaabwe okukisimbira ekkooli, ekyawaliriza ab'ebyokwerinda okuteekawo obukuumi. Kampuni ya Starling Engineering Limited wamu ne Kirugeno Services Limited ze zaaweebwa omulimu guno. Enkya ya leero, akulira ekitongole ky'KCCA Dorothy Kisaka alambudde omulimu guno we gutuuse. Ono ategeezezza oluvannyuma lw'okulambula ng'omulimu guno bwe gwolekedde okugwa mu wiiki nnya okuva kati. Tulaba nti mu wiiki ezitali za wala nnyo, wiiki 3 wiiki 4 tujja kuba tumaze. Waliwo obutundutundu ku mabbali obujja okwetagako ekiseera ekiwanvuko okusinga ezo wiiki 3-4, naye nga nakyo kigenda kutambula, tujja kitereeza kitambule. Kitegeerekese nga bwe wagenda okuteekebwawo enkola ey'enjawulo ng'eno yegenda okulungamya ensimba y'emmotoka mu ppaaka eno, ng'era wajja kubaawo n'akasimbi akatannaba kulambikibwa akanaasasulibwa buli mmotoka ekoleramu. Tulina okukola park management system, tulabe nti okuyingira n'okufuluma kwa dembe si kwavaawo mpitewo. Paaka eno ng'ewedde yakusimbamu emmotoka esoba mu 340, KCCA ekyegamba nti kyakukendeeza ku muwendo gw'emmotoka ezitalina wankalakkalira we zisimba. Muno era muteereddwamu n'emifulejje gy'amazzi egy'enjawulo nga wagenda kusibawo n'ebifo abantu we balindira emmotoka we batambulira so nga n'emmotoka we ziyingirira wakwawukana kwawo we zifulumira. Mulimu bu islands, omuntu bw'aba alinda takisi ye alina w'ayimirira obulungi. Twagala okutongoza enkola ennungi eya route systems nga tukwatiddwako aba government, aba ministry eya works, omulimu gutambule bulungi. Omuntu bw'aba ngazze mu paaka abeere n'eddembe okutambula, omukugu gwe guterekebwa bulungi, ate naye kennyini bamulabirira bulungi. Nga tannalambula paaka eno, Kisaka wamu ne munnaakulira ebyokuteekerateekera ekibuga mu kitongole ky'ekimu Andrew Kitaka basoose kulambula luguudo olw'abebigere, obugali ne pikipiki olwa Namirembe Road. Kisaka asiimye emirimu egyakakolebwayo wabula n'avumirira abalukozesa naddala aba boda abavugira ab'ebigere we balina okutambulira. Kati ffe ng'abantu aba bulijjo twekuume ekintu kyaffe, tukirabirire aw'okutambula tutambulira wa gaali wabeerewo gaali, wa mottoka wabeerewo mottoka. Ayiseeko ne mu paaka empya ng'enaagyekokkodde lwa bukyafu so ng'obwedde na bulijjo ayita asanga batundira ebintu ku makubo ekintu ekimenya amateeka, ng'era n'abaalesa aliko okulabula kwakoze gye bali. John Cliff Wamala, NTV kusawemu.